Wandisere. Nze bampita Mukunja wa Beat FM, program Sisimuka, wano ku makya ku Beat FM 96.3. Esere. Ennyabo waŋŋambye kkubireko. Nabadde njagala nkubireko nga nina bye njagala okukola, naye sooka olindemu katono. Maama, nze sijja kusobola kulinda olw'ensonga obudde bugenze, mpozi nkubire omulala. Nedda, nedda, labayo Mukunja. Anti kati binaye mbadde nnabe njagala okumanya ku mwami wange, kati ate abadde azze nga waali ogenza okunkubira nga akyaliyo, kati mbadde nnina okuvaawokko. Kati oliwa? Kati ndi wano wa neighbor. Kati nno mbuulira, naye maama ffe tuli awo tukulinde. Anti kati olaba obuzibu obuliwo. Nina ekizibu bannange. Ekijja munange olaba. Omukwatirawo mu ddumbe wejja. Ate era n'abantu kale bangi bangi kyali kinyumya awo ne banneighbor. Omusota ne gujja. Nteddeko okugulaba ne nehaga zinno nayo ziriko nawo. Naye nga gwabujjamu nze tegulina mulala yenna gwe gwabujja ne gubula. Neŋŋambako bba wange. Wange kyankolera kite kyewuunya namu, kyankolera kyali kimu kufuuya ddagala lya kuteekawo. Nsirika. Ebirala tuba tuli mu buliri ebbawa. Mu buliri nno. Era ne gujja. Naye era yagwa bujja nze nze kata ne gubula. Omwana kyokka era teyeewuunya, nze kikyasinga okusinga n'okunva mu mutima. Ye tegwamubojja nako. Naye era yanteekawo buteesi ddagala, ye bwe yaleeta ddagala yateekawo, n'asirika ng'akivaako. Era ne luyita. Kati ebirala, nali mu nnimiro. Nga ndi n'omwana wange, omanyi nina omwana omuto. Kati nga nina omuzazise. Nga nnima. Bwe nnamala ngenda okutuuka ku mwana, mbeera mmuggyawo, kuba omusota ne gumbojjera gwabojja nze. Omwana tegwamubojja? Nedda. Bannange ng'olabye n'omusota, gwe gulondoola ggwe. Natya, ne ŋŋamba kiki? Ogwokusatu bwe nakiyoba ne ŋŋamba naye nni, kannoonyerezeeko. Ngenda okuwuliriza nga baŋŋamba, mujja wange omanyi, omusajja oyo nali mufuna. Yaŋŋamba mbu alina omukazi omulala. Yakugamba alina omukazi omulala? Yaŋŋamba. Nze nga mbeerawo kati ne nekimanya, Kakumba alina omukyala mukulu. Namukuba yansindikira omusota ogwo. Yedde wange namugambako, ng'agamba oyo talina kyamanyi, biki biki biki, ate nga talaga nti nno yeewuunyizza. Ate alina kyamanyiiko. Kati mbadde njagala. Omumbuulize, omuyite ebbali bweti bwoti. Kati eno essimu gye wampeereza yamuggyawo yabbaawo? Yabba wange. Kati lwaki tewampadde yamuggyawo? Njagala kumanya oba n'omwami alina kyakimanyiiko, nti kati ne gwe njagala okumanyirako ekituufu. Kati onaayogerako naye? Gwe yogera naye. Lwaki gwe otya osindikayo nze? Mbadde njagala naawe oyogereko naye. Naye, omanyi abasajja, nze ndaba nti njogere naye, ayinza okwogera nange, gwe mubuuze gwe omale omumugyamu ekituufu tulabe. Kale. Bakimanyi oba takimanyi? Beerako ku ssimu tovaako. Kale. The subscriber you have called does not answer. Please try again later. The subscriber you have called does not answer. Please. Bannange. Ate tagikwata. Oba bamukubidde simanyi. Kale katuddemuko tugezeeko. Hello? Halo sebo. Wangi sebo. Oliwa? Ndi waka. Oli waka? Onani. Mama wabano omusota gumubozze. Eh? Oli waka ate nga gumubojjendere ku maduuka. Nange mbadde siri waka. Mbadde njagala kubuuza onani. Nze ndi wa ku kyalo kuno naye nga mbadde noonyeza essimu yo nkukubire omusajja omukazi omusota gumubojjezza. Ndi ate gutya. Bane kati nkoze ntya ndi wala. Ate ongambye oli waka. Anti mbadde sitegedde muntu ankubira mbadde simanye buzibu bwe omuntu omala gamulagirira w'oli. Anti kati nkubulira obuzibu bwebwo ova mu by'okulowooza nti ndi waka jangu mangu olabike ng'otwala ono mu ddwaliro omusota gumubozze. Naye ndiwa oba kati nkulagirira eddagala bwe liri. Ate eddagala litya? Alina eddagala, waliwo eddagala ani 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 ali okumpi ani gwe nsobola okukubira essimu. Ali bubi nnyo. Nkugambye atandise okugulula ebyovu. Nedda kati mukulu kola bw'oti. Nyamba ne bannange ndabye n'omusota ogwo. Nyamba omufunire eddwaliro eriri awo okumpi. Nga bwe njiya ndabe naye ani gwe nsobola okuba. Va mu by'okufolofoto, va mu folofoto omukazi omusota gumubozze ate owonya ddagala lye. Bw'aba asobola okwogera mubuuze. Mubuuze ki? Amba akulagirira awali eddagala lye. Tasobola nkugambye naye atandise okubimba ejjovu. Okay, katukole bwe tuti. Funa akalwaliro akali okumpi nange ndi wala ndabe nga nziruka nga nja musange naye nange ndabye. Gwe oli mu kunyumya ebintu bizibu byazze dda. Musajja munaye gw'olaba nze nina ebizibu. Kiki ate olina bizibu ki? Naye maama agenda kutta omwana w'abandi bannange omusota gwe bwemaagu bannange kati mukulu. Wangi? Mukulu nyamba ofune eddwaliro eri okumpi. Ate kakati kiki bizibu ki maama ate? Musajja munnange nze nina ebizibu. Maama tayagala mukazi wange tamwagala. Maama yasindika omusolo gwe gulumu omukazi yeetamwa awaka aveewo. Naye omwana w'abandi ajja kufa. Maama agenda kundeetera ebizibu. Kakati olwo kiki? Kakati yamukola ki? Ate waliwo tamwagala bwagazi mbu ye tamwagala nfune omukazi omulala. Ate nze mukazi wange mwagala. Mukazi wange mwagala. Bannange maama ng'ate mubi muzibu. Maama kyankoze atambudde yaŋŋamba omukazi muveeko omukazi ne mulaga ne mugamba maama naayenda n'atuusaawa kambere noono omukazi maama tayagala mukazi oyo atambudde agenze ku ndagu asindise omusota gulumu omukazi mbu yeetamu aveewo nze simanyi na kyakukola kati essaawa eno. Naye kakati ffe tukole ki? Musajja munnange nnyamba ofune akalwaliro awo omuteeka nga nange bwe nziruka ntuuka awaka nfune eddagala lye nnina omumuwa kuba gyeriri. Kale kankuyambeko. Musajja nnyamba naye omusota gukyaliwo. Ate gubulidde wano kumpi. Bambi munnyambe temugukuba. Ate kiki? Nnyamba tebakuba omusota gwe kubanga wegufiira bwe guti. Kiki? Omukyala asobola okufa ne maama wange n'afa. Nnyamba temugukuba mbeegayiridde. Wemugutira bwe guti maama wange asobola okufa ate n'omukazi nga sigenda kukwataamu. Nkwegayiridde temukuba tewabaawo wadde omuntu agukoonako. Bannange. Esineke. Notinya 4 2 5 2 5 oba notinya 4 2 5 2 3 7 noti 7 5 2 2 3 7 mulema gasatu ze simu zaffe. Awo olabira maama atayagala mwana we kuba musanyu. Ekisooka kya bena bannange bw'oba sigwasiimira mutabani omubeezi waliwo w'olina okukoma. Oba omwagadde sigwogenda ofumbira mutabani we. Kale tumanyi nti wamusitula emyezi 9. Kale akamama tekabulamu. Naye muleke choice ye. Omwana wo mulaba nga muto wali eri ng'omuyonso bwejja. Muleke. Muleke. Kati otuuke n'okuleeta lesineti. Oli ku Beat FM 26 sigadde ez'okukopa nga ziwera essaawa 2 ez'okumakya n'oku olwaleero. Naye nga bino ebintu eby'obulamu ebwa bulijjo babalamu ne bannazaala. Kino mukimanye. Mumanyeeko we mukoma. Naye ng'ensibuko y'obuzibu bwonna eva ku musajja awasizza omukazi. Bwe munaakomya olugambo mwammwammwa gwe mutwalira baganda bammwe abo abawala ne bamaama bammwe. Kubanga omukyala maama w'omulenzi bw'aba talina kyamanyi ku mukaamwana. Baba bali mukwano. Naye gwe mwanange nammwe mwennyini abakyala betuwasa mukakkaneeko osi kinsukkako naninya gwe nkyabiza nga simulaba ng'olina genda maama wange oba sisanga ndi okumpi gwe njiza okukyabiza bemikwano ate abalala bajja kungeya. Leka tubeerewo babiri, lwaki obeera omu? Awo olava obuzibu. Bw'oba olina ensonga ng'etabuse nga muli babiri, giroope nga muli aba nani kwata munno bakwete ku lugambo oli munyonyi mugandi munnange omukazi olwo luba lugambo. Kwata mukyala, wuliza Jingo, kwata mukyala wo omubuulidde emirundi n'emirundi agaanye okyusa, mugambe tugendeko ewa maama, mutuuke ewa maama mugambe nti tuzina ensonga yaffe maama, nti ABC mujanje. Naye the moment wotandika oyo wolokoso nga munno taliwo oba oli mu lugambo. Ali ku line musajja wa Kabaka. Yesebo webale kuweereza nsi. Ye munnange ddawo nga bulijjo basobola kwabula zikusooka alina n'amakuta kugoma ekiyingedde mu Mpigi. Ye ne bw'owuyanjogera nseka endeyesa enkutta omubabiro. Nkubuulira bwe nti waliyo emisota egiri muntu nga gwefuulamu omuntu, kubanga omusajja akaabye nokana totta musota ogwo totta agenderera ki? Anti agambye bw'ogutta maama mufu n'omukazi ajja kufiirawo. Kati ekitegeeza omusota ye nze binnabyo eziri musigwe. Alo webali kuweereza ssebo. Ye ssebo. Amagema bye Katende mutano wa Nakacwa. Owaaye nze Mukunja. Ssebo. Olugero luno lwe bagamba nti okusanga nazaala osanga amalaalo, olowooza si lwe luli awo? Lutuukiridde kubanga ate nazaala kati omwana anafaayo enda. Alo kakati mwebali kutuweereza. Ye ssebo. Okugula Ssalongo Daisy okuva ku musenyu. Ye naye nze nandigambye maama omuntu bw'aweza emyaka 18 baŋŋamba yeetegeere. Kiraba lwaki oba oyingira mu maka ge awo? Maama ŋŋamba yandibadde akkiriza bukkiriza mutabani we kyapa n'amuwa buwi magezi nti awo okola nsobi wano okola kituufu wano okola kikyamu, naye nga tayingiddeemu nnyo. Kituufu ddala. Naye n'atayingira. Wangi? Webale kuweereza. Ye ssebo. Oyogera n'egenda batuusa. Ye kati maama tayagala kiki awo ako mutabani ssanyu. Bannazaala nabo batujjeko akajjanja. Batijja ne bayitawe. Ebisanyusa bingi ku makya Mukunja ne Amooti omubalanguzi. Sisonka ku Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki ekisinga.